Okusinziira ku kyendabye mu kibuga ejjinja n'embaale, Mukama Katonda wange, twali tulowooza mbu nera ensonga zikomye waneno mu kibuga Kampala. KCCA, kozi KCCA Kampala Capital City Authority eyo ebeera enakoma Kampala. Kati ey'Embaale bagiyita batya? Mbale Capital City Authority. Ey'Ejjinja bagiyita batya? Jinja Capital City Authority. Bannange mutubuuliremukko, mutuluŋŋamyemuko. Naye nayo KCCA ate bannange nbizeemu. KCCA ekoma Kampala. SMX KCCA ekoma Kampala. SMX KCCA ekoma Kampala. Kati by the way, oba yetwala n'eyo sikola ebintu nga simanyi bulungi. Wansi awo mu comment section, by the way, mumbuulire Embaale, kubanga ate ab'Embaale bakambwe ennyo, tebamanyi b'e Kampala. Ennyama bagiggyewo ku butcher, ngenza olaba abasajja nga beebagaza ekifi ky'ennyama banene owa butcher ohu nanti bakiryalinga ki, bakiryalinga kibuga kya yenguudo. Omukazi baliyo ebijanjalo ne ŋŋamba bannange ono agirabye nga asitagafula, naye ngenza okutunulawo nti nga ebijanjalo omukazi byabadde atokosa nga n'emiwogo weegiri wali eri ku bbali gyabadde agenda ofumbamu akatogo. Ab'Embaale bakambwe, ab'Embaale bali solid, ab'Embaale bali gumiti, ab'Embaale tebaagala kumanya. Kirabika abamu ku be bawambidde ebintu byabwe e Kampala oba ate batutte okukwasaganya embeera eri side zeeri awo, kyesimanyi. Naye muganda wange, bali bakambwe, bali bali solid, bali bali gumiti, bali bakambwe nnyo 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 okusinga na bano abakwasaganyiza embeera e Kampala. Oba olw'ensonga bakwasaganyiza embeera e Kampala baneno n'ab'e Kampala nabo bakambwe, bali gumiti. Omanyi okuleeta bali gumiti, bakwasaganya bali gumiti, mwana wattu embeera tebeera tesobola soboka. Naye ng'Embaale si birungi mu kugezaako okubeera nga bataakiriza ekibuga basobole okubeera nga bambi nakyo bakiyinza ku mutindo. Wano Cosmix Media ngenda sigala nkuwa updates. Gwe kyolina okukola, subscribing nga notification bell eyo, ebisigadde obitulekere. Si wano Cosmix Media nkujjukiza ku Nnaalongo Nabwira azze okubeera nga akunya abasawo abafere abo abalowooza nti nnabakulombera edduwa ne batabaako na kimu kikyuka mu bulamu bwo. Ye azze okubeera nga kuwonyenya ennaku. Mukubireko obukozeko enamba y'essimu, mwogerezeganyemu ekizibu ky'olina, ajja sobola bunnyo okubeera nga akuyamba.